po jako akawuwo songa ndo yansino mukubisamu yamuguze ettaka ate ngona kantamuguza akuttaka gye buvuddeko mawulire gaffe jakakawuwo twakulaga bamulekwa b'omugenzi Emmanuel Ramasaka nga balumiriza Haji Asumani Sebulondo okukozesa olukujjukuju n'abatwalako ettaka lyabwe. Taata waffe yatulekera ettaka naye Haji Sebulondo omusirikale twatugamba omusirikale Haji Sebulondo yakolagana n'abamu ku baganda baffe n'agaye ettaka yalitula. Wabula y'omugagga Sebulondo yalumiriza omusika Edward Kawuma okumuguza ettaka lino, wabula byonna omusika yabyegaana ng'agamba nti amuwaayiriza. Era abo abasatu omuli omusika waabwe Kawuma Edward ng'ate naye mwagulumenti yateekako omukono ne Sebuli Balooja ne Nakusimbwa Christine. Ebyo nasibulu byaganda mudiga sibimanyi basimuguzanga. Wetwogereranga Edward Kawuma apokyeza ku kitanda oluvannyuma lw'okuwambibwa abantu abatannamanyika ne bamutulugunya okutuuka ku ssaali okubanga afuyisa musaayi. Yali mu mbeera mbi, actually basobola kutambula bamulitanga abamu omusaayi ng'afuka omusaayi naye tugezezaako ekisobola ono mu ddwaliro gy'afunira obujjanjabi tumusanze tasobola wadde okuvaamu ekigambo ng'abasawo bannyonnyodde bwe bati ku mbeera ye. Kyaze nga kimuluma akutunaku neno wansi alumizibwa nnyo era aze nga avaamu omusaayi nga tugenda okukendeera kuba nti leero bamuleetedde bamukomezaawo ng'embeera ali nnyo. Wabula abamujjanjaba nga bakulembeddwa muganda we baliko be bateebereza okwenyigira mu kikolwa kino. Abasirikale batuwadde nti Haji Sebulondo bwadde amunoonya mu kubanga yalabikira ku TV nga amulumiriza nti yamuguza ttaka n'alooka akola ki abasirikale ne bajja bamukwata ne bamutwala ku poliisi Matugga bamukuba bubi nnyo yayesibwa bubi nnyo. Ettaka lino eriweereza ddala ekanya ng'abatuuze balumiriza omugagga Sebulondo okukozesa omukisa gwa lockdown okulizimbako n'ebizimbe. Kayinako ye kayinako walawola ekisaawe kapoti 82 kekake ke yagula kaali kaddamuze yafa akatunza ako kati ye wajja n'ataka okwegaziya eno yonna wakunazimba n'awazimba ekiraasi awo. Brasio Sentongo ssentebe w'ekitundu kino agamba nti bamafiya bangi abakozesezza akaseera kano ak'omuggalo okutulugunya abantu. Ebiseera ebisinga abantu abakola ebintu ebyo mu Uganda balina bakiyita bazabayita bamafiya bakozesa embeera wasanga omuntu gwayigiriza sobola omuyigiriza nyo kubanga abantu bangi tebalina babayamba. Ku lukomo lw'essimu bino Sebulondo abyebalamye kyokka y'omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano ategeeza nga ebabakanye edda n'ogw'okunoonyereza. Anti waliwo omusirikale waffe yamutulugunya mu ngeri emu oba endala alina eddembe ayinza okututukirira ayinza okugenda ku region. Naalongoloozi Kirabira omubaka wa pulezidenti ewakiso alabudde abasirikale n'abantu abenyigidde mu bikolwa bino naddala mu kiseera kino eky'omuggalo. Twagala okwongera okutegeeza abantu bonna abatekinza advantage ya season eno ya COVID-19 nti Ministry ya Lands yavaayo very clear neeraga nti abantu bonna abanaakwasaganya ensonga z'okutigomya abantu okubajja ku bibanja byabwe nga bakozesa omukisa gw'obudde buno season eno ya lockdown byonna bye bakola tewali kigenda kukonsidaringibwa mu nsonga ya by'amataka.